okuwamba abantu baffe kweyongera maaso era ngaabo abaasobola okusumatuka ne bakomawo baatunyumiza olugero olw'ennaku ennyo omwali okutulugunyizibwa n'okukwatibwa okkakibwa okwekakaatikibwako ate nga okwatibwa kuno tekwali ku bakyala bokka wabula kwali ne ku basajja mujjukira nti omu ku bannaffe gwe bayita Alex Kayua yavaayo ye n'amalirira n'ayogera ebyamutuusibwako ng'omulenzi ono yatuusibwako ogw'obulisamaanyi ng'ali mu CMI omulenzi ono abasajja ab'amagye baamwekakaatikako Felix Kulayije yasirika busirisi ndowooza obuswavu bwamujjula ne gavumenti yaabwe yonna tebaavaayo kukyogerako be bantu be bamu abaali befuula abavumirira obuseegu naye ate nga be basinga obuseegu beekakatika ne ku basajja bannaabwe nga babakutte ekyo tukyalinze Felix Kulayije omwogezi w'amagye okuvaayo okukyogerako naye engira bwe mulaba obuswavu bubadde bungi nnyo bakyatya okuvaayo okwogera ku nsonga eyo tetugenda kulekerawo kujjukiza bannayuganda bikolobero abasajja abo bye bali mukola ku bantu baffe bannaffe bangi baakwatibwa nga bwe muli wuma lumagala bwe muli muyodi n'abalala ne basibwa eruzira era nga kati bakyaliyo nga bavunaanibwa okutuwagira bavunaanibwa okuba ab'opozisioni olunaku lwaleero Uganda mu mawanga gonna gonna agali mu nsi agasukka 18 Uganda yasatu 8 buli bw'enguzi kwegamba Uganda esinga kensi 38 zokka obutalya nguzi memuliza Afghanistan memuliza Central African Republic n'endala kwegamba mu zi failed state bw'oba obala Uganda yasatu 8 omwaka ogwedde nga kunatera okugwako twewola oba beewola mu linnya lyaffe mu linnya ly'abaana bammwe triliyoni 7 mu wiiki emu triliyoni etegeeza biliyoni 10 biliyoni etegeeza miliyoni 10 olunaku lwaleero buli munnayuganda nga otaddeko n'omwana ow'olunaku olumu abangibwa biliyoni amini miliyoni 2 bw'oba wazadde kabebiko nga kalunaku lumu oba kawiiki bakabanja miliyoni 2 sente zonna zonna zeewolebwa naye nga zibulira mu buli bwanguzi oba nga zikozesebwa ku mafamiri ya Museveni ng'eri comfortable ng'enyumirwa mwalabi mwa Museveni baalonda abasajja be ba yes man aba NRM okulembera akakiiko k'ebyokulonda akakiiko akolina okubeera akeetengeredde naye yayudde Kayola we n'ateeka mu kakiiko ako kwegamba ensonyi zigenze zimugwako kati akyaswala mukitegedde mangu naye newankubadde bino byonna byonna bigenda mu maaso twagaana okuwanika twagaana okussa omukono tukyakkiriza mu Uganda empya tukyakkiriza tetujja kulwanyisa n'embeera era tujja kugiwangula Hi everyone, my name is Anita, manager Palm Hotel. We are located opposite Mukwano Mall along Rashid Kamis Road. You can get to us through the numbers on the screen. We have very affordable accommodation, free internet, DSTV, and more other offers. You can follow us on all our social media platforms. We are Palm Hotel.